إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تمتلزو اجتوى الله سبحانه وتعالى تمتلزو جل جلاله السكسة من بكو اجتوى محمد صلى الله عليه وسلم تمسوى الله تساسل تتوكريزي اجاتولي سكونسينو أبيبتيوى Tujja ku nseeno nga tuzze musinza Allah. Era abagenda okuwangula beba bamusinza mu butuufu bw'okumusinza. Ne mu kujja kwaffe waliwo Ibilisi ab'ebitiibwa Shaitan. Nayo si nneeteefuteefu kutulaba nga tugenda mu jjana. Erwana ekola ekisoboka kyonna. Okulaba nti eweza beena agenda nabo mu buli mulimu gwonna ebalwaniso bajja ku Allah. Balwalwa ne athari ezimu obujulizi obumu. Nga bantu bwe bagenda mu hijja. Bwe baba bagenze mathalan bagenze bitaano. Ibilisi naye tuma amagye gaayo mu shayatini. Nesindika shayatini nga bitaano. Buli omu neemuwa gwe kola kwono. Kula kono, atuke ku ibada, kula haji ba mulabe, atuka kukaba ni yuku waka selfie, ndi umaka buterevu, ndi chino. Wala watu kama hija, na akula ganga wanise nti asaba, nukusaba katukuli mwa kufeda. Bimu kubigezo Allah biatu wadebe, bali abaso kabatala wakubifana nye vibote babi kulako. Nere omu ebiri, olina alaganga sabambu wa wandise na omu kubwa kafana nina sawansi. Chigende la chivade chakumuko la kafana nina kateka yo ku Facebook, wakateka yo ku WhatsApp nga kozechi. Era olumalo weka tukagira, mikono nga jikola chi. Jika wansi. Ibiriso, Irwana, otusula mumbere sifana kubwezi tiyo. Thumma la akuudanna lahum sirata kal mustaqim. Ya gambe genda batu ulirida abaddu. Kukubo liyabwerio elibatu wala mujana. Thuma la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an shamailihim. Allah ngeda kubeto olola ula mbwebo na maso. Mabega kudio kukono. Genda kubeto olola abaddu bonna. Mumbera zonna. Wala tajidu aktharahum shakirin. Aba singo bunji Allah. Tebajja kwebaza. Abasinga obungi bajja kuwa basamize. Tebajja kusinza ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya eyo eri mu suratul A'raf. Waliwo aya endala mu suratul Saba'i. Ibilisi kye yakola. Allah agamba walaqad saddaqa alayhim ibilisu wa'ada. Fattaba'uhu illa fariqan. من المؤمنين إبليس يجرى كري باكي صدقة باكي كريزة باكي كاكساو وكود يكابتونو مبكريزة نيابا لبامو وغيرا يمغا إبليس كبايا جوكي لوليا غامبا انتي أباسي مغبو انجي تباجي يكو سينزا الله باجي يكو ساميرا باجي يكو مكوارو لبالونغو مكواريا نيبه الله غامبا بانجي باجي نكولا كي يجرى نباجي وغيرا بويا وغان تباجي يكو سينزا نمو غامبا يا إبليس tugenda nawe ebya Allah nedda ayo Allah tulaga Ibilisi kyeyogera ekyo kyeyagamba bajikiriza ne batambula nakyo okujja kaba ki abatono abakiriza naye abasigadde baagaana Niba gubele ilo mbubuse. Kwa tambula nebyo.
بيات يقلوا واجتي والله سبحانه وتعالى. ولقد صدق عليهم إبليس ظن سبحان الله ما دين جسميتي. ولقد صدق عليهم إبليس وعده ولقد صدق عليهم إبليس ظن إبليس كي يلوزة يتيك وانت الله أبان توابه تبدي أكو قبيرا بس إنه بدي أكو ومكسامي لأبان جبك لزيتيا إبليس نباتامولا نتيا إبليس نباركيتي ووجتي والله سبحانه وتعالى أتي إروانا وقلابا أنجيوزا أبانا أفاكو الله. إمام ابن القيم رحمه الله ويمكو بيتابو بيأكوبي كفانين تيا إبليس مكروانو كوزا بينا أغينا نبو ekyeyogera okubanga eno gyeri kuddyo ku kkono maaso mabega buli wamuwonna Imamu Ibnul Qayyim bwe yali akuba ekifaananyi kyayo yagamba eringa bw'olaba embwa al kalb embwa ng'embwa eyo njala erina enjala yonna eyagala kulya Yesu ante eveeno yeetoloola eboggola nga waliwo akutta ennyama ngaali awo agikutte naye ng'emwetololeve erinda waagisuuliramu bw'atyo oba waasumagiriramukko nti alina kyatunulidde eno ennyama akaveera kali wano yatunudde ati ekasike embwa eyo kati ye Ibiliisi. Naye Imamu Ibnul Qayyim yalaga nga bw'olaba embwa eyo naye bwe twetolodde etwetolodde kulinda ogiremu oti kirwadde gende waagundi musawo muganda mugendeko mpozi ebika bajje jabagala kino wofunira omulongo bwoti ebirozo nga byakutambuza wachi toyalula abalongo vako eyo irimu yabo olugezigezi leka kino ne kino Ibiliisi wokwonna kulwana era erwana neekutamya aboogera ku tawhidi ebakutamya tyabo olugezigezi be balina ejjana bo balowooza yaabwe be banasooka ojjiyingira be basinga gundi ne gundi beba tukuvu nnyo ebyo na Ibiliisi erwana ebiteeke mu bantu emukyaye tawhid emukyaye nawo bonna aboogera ku ki ku tawhidi katulina kulwana tumanye nti luno lutalo lwetulina lunene wakati waffe ne shaitaani eyo Ibiliisi erwana okutusuuza ekyebbeeyi kyetulina ab'ebitiibwa tukifeeko nnyo ffenna ebbanga lyonna kyagena maaso n'ebika by'eddogo sheikh be yaleeta Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ekitabo kyaffe kirungi kitabu at-tawhid yalaga ebimu ku bintu bye bakola okusaza okwe basaza okweraguza okw'enjawulo ajja kuddamu abigaziye bulungi mu miryango eminene wanaakonyeko k'obukonyi katono era ne kino ekiddako ilmu ey'emmunyeenye bagikozesa batya butya bwe baziramuza okukola shiriki sheikh ajja leeta omulyango maaso awo oluvannyuma lw'emiryango ng'esatu aleete baabu gye bayita baabu attanjimu tulabe abakubi b'ebitabo ebyo butya bwe beesembesa emmunyeenye ezo okulagula n'okuva ku ddiini ya Allah subhanahu wataala. قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتبس شعبة من السحر زاد ما زاد رواه أبو داود بإسناد صحيح. حديث الدكوي بكي ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اقتبس أي من تعلم الناس ما شعبة من النجوم علم ينن ودينتون كبير منيني منيني زو تيوجربا وانوتشنو تيجيندو كوبا مانو نو كازاري بوا كمنيني جملا بياو مانو نديا كوبا تشنو مانو نو كافودة منيني نيكولا بوي تشيلانغا تشنو bingi bye boogererako ku munyeenye okweraguza nazo nti omwana oyo kazaalibwa oyo omwana ajja kuba kino kati biteredde byonna kebamuzadde ng'emunyeenye eyo eryawo kino kye kijja okubaawo
yena yiga ku ilmu eyo jebera guza nayo bwebatyo faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr abayingide mu ilmu yeddogo era abali neddogo lyayize ate ddogo twalira ba abantu liba twala muki mu muliro oliba sula mbu kafiri ano iri mbaji ganga baji kosango kuvedda nekati abashiri kwa bakubi bebitawo bakyagikosa nebesembese munyenye nti onajja kuba kino onajja funa obugagga ago jja kufa obanga bweriti nebitu ebyenjawulo byebesembesa ne munyenye ezo nekati bakyaliwo bali besembesa nti emunyenye gyolabi ke kakuba kano ketufunye emunyenye eyo gyolaba ke kakuba kano nagirabye ketuvude tufuna akakuba weba twebesembesa n'omulabira ddala nga mukalu bwati ayogera ketwavude tufuna enkuba kyekyo era imnabbi sallallahu alaihi wasallama hadithi tujagiga ziya mulyango guli ogwe munyenye kuba tujazira munyenye butebazira guza nazo mulyango tuge sheikh ajaguleta vanyuma lwe mulyango ngesa tu bi idhinillah حديث يزيد ابن خالد الجهني نبي صلى الله عليه وسلم يرين بالصحابة في غزوة حديبية حديبية يكلا بيلاقين زكوتوكا كل أمور بيالي واو نعم باتوكا قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة نبي بس عزا كمتيا على إثري على إثري سماء من الليل ngokuba kuba bwali butonyeredde kirekyo kumacha nabi agenda okuba saza wali wobuke obukuba kuba faqala nagamba ekyo sikyogedde mu mbeera ya kuvuma nkuba wabula mu mbeera ya kulaga nti yali ki tono kuba tetukkirizibwa kuvuma nkuba wadde okuvuma empewo ngamu ku mazambi mati kuba sana okwegendereza tekikkirizibwa kiri haramu abantu oluse nkuba egenda neyitya neyoga nini nkuba eyiseewo Duli kujuzi ya tusuri nebitoki. Obovuma Allah. Kubeye mkuba siye yera gira. Ne mpeo na yobu eti obu eri. Mpeo kute vene jeno. Allah ya ajisindi kaya ajira gira antikatigenda wano. Kola chino. Teina na yobu yinza siye yetu ma. Elamu ojiraba walwa nabibu ya tusome sabi. Tujia biko nako nge mpeo osoma duwa chibi. Chibi osaba Allah. Ne etovuma mpeo. Galmu kumazambi ya manene agaizo nukono nila tawahidi wo tovu mankuba, tovu mapeo obolo vumi Allah chingene kumwaka eana go, sikuwe guwe chusa Allah ya chusa chusevichi evisera kateguina musango obokuwa guvumile okuvuma guwachi eto chidja nemu vintu cholise ngaba atumidua eto yokula bidako oli president ya mutumie obomu kulembeze na namwe barua wamalo jirete vude wa mkulu hiyo noji kwata noka sika unoka wano waka siru wala chiri siru siru wabavu miona alese balua ilawe vaina kuno onyo wakutuwa lila mudroni bajisa droni kakati enkuba te ina musango te wali chijivumia na yo bajisindi sabu sindi sani Allah subhanahu wa ta'ala enkuba ekinoti kiterezi Allah jisindika wabaya gande teva miti nocheta go kiteresa teri na munye nyente ni munye nyewete wabawa anoleda Allah ya jisa subhanahu wa ta'ala wabaya gande era bebimu kubira go kusasira kwe fandhur ila athari rahmatillah kusasira kwe Allah nasiza abaduchi ekimu kubigane enkuba Allah kuwanta jireta kumuje emera. Siku mante mtibachi asimba miti. Chovola beraba tuba tugeno kusala solatu listisqa. Tetula gira wantumane musimbe miti. La nabisikia kuhanga. Yavala gira anga inebi vyo wale azama nyamubizeyo. Mwene nyeri Allah. Tauba. Natuge kusala solatu alistisqa. Nabiti ya bagama antibani nange mutemie miti. Mukoze buwe muti. Kuyo masimbe yoku muti. Natuge kusala. La. Ebimu kubi Allah subhanahu wa ta'ala kuwanta kyatu wankuba gayizo kubanga mazambi gaffe kyovola nabiye kiba kubirizanga basoke bagize bibali azamanya
Sabe Allah subhanahu wa ta'ala ebirabi jagazwa bulungi umulyango gwa istisqa Sheikh gwajjo tulisema kitabo kino ekirungi idhinilla naye tukimanye tokirizwa kuvuma nkuba tokirizwa kuvuma mpewo byonna byonna Allah yabikola ki yabisindika oyinza nojira bempewo ongeze nga Allah agenda kubakola ki kubazikiriza nga goloza byakusaga kujivuma mu buvumi nga bali baadi فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بالا ينتو وريجيرو كوكو ووتونيا اكو واكو كاجين كو بيبينا كوتونيا بو باتو بو بابيرا مولا الله يبون نيا بذكر زبوننا نابجاون انتوي نيبفا ايرانغو لابا بولابي و باسولانغا بيفو بياوي بوننا الله ينا باكولا شي كفولا نبي بو ياجيرا مانغو روسيا كيانغا نيبا مولابا انغا فينا دينو رسول الله غبو بو اسبا الله أذكار الزنجة ولزي يقصان صلى الله عليه وسلم يرد سنوك تجير الله إذن تولي أكريزو كفوما بنتوه بيو نبس بي بيرا جيرا بتامبولي لكو بيرا جيرو بيا الله سبحانه وتعالى حتى يتون تيو قد مكوبة منجو قد كلو كوبة وكوبة تتو تيو قد ممبيرا يا كولا چي وابولا كولا غانتي كوبة يارين تونو شفاوي كتامو لغاندا نوزو بتو غامبولو كوبة كوبة چي چي جايو نتنطن. فقال النبي ناغامبا قال الله تعالى الله غامبا حديث القدس أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بغنزو كيرا وكافر بغنزو كيرا مبادو بانجي موني موابا أبان كافو والد أبالا لبو بانزي كريزا بسلام بكريزا النبي كيرونجي ينكولا نونجي يسومي سانغا نيونغا والوين سونجي قدو ينين ناجي لتلاكم سومو Echo kirungi bolaba embeere baddewo nti nakya kuze kyennyini noleterako obujulizi obibigo bya nabbi oba aya nga ku mbeere badde koze ki eguddewo kyo nabbi ekikosanga nnyo oluusi yalabanga nkuba etonnya n'alaga enkuba eno kino ne kino mpewo n'agibasomesezaako ebikwata ku mpewo Allah be yazikirizanga mpewo kati eyo enkola nabbi yagirinanga nnyo embeere ezaagwangawo nga wennyini ajjamu omusomo صلى الله عليه وسلم ogugubwa abantu guyingira nnyo kuboyogera ku kintu ekirike kibalaba ko bonna ekiguddewo kati nabbi nkube na abagamba Allah agambye bugenze okukeranga abaddu abamubanzikiriza abalaba kafu ereyo ensomesa nnungi buli omu abalinda baliwo abakafi baliwo abasiraamu atudde nabo basahaba abake walwa bakedde nga bakafiri abalaba kedde bati buli omu abalinda jukira te mitima gyali gyagala nnyo obukkiriza bannakati baba balinda baani abaate abayinza okubanga bakafuwadde ate abalala basigadde mu busiraamu babalinda radiallahu anhum faqala n'agamba faman qala yenna agamba bwati ti mutirna binawi kaza wa kaza yani binajimin فإنه كافر بمؤمن بالكوكب ينغاما كاكوبا كتفني مكالبا امونينيه جمالبي يبداو كغلواو يكاكوبا كانو ابو بكر دي كوماچانغا بكافيري غبكيريزا مومونينيه تبكيريزا مو الله تياتوني سينكوبا سبحانه وتعالى بوسوبولو كوبا بكافي obunene obo obutono Sengori yali nezikiriza nti munyenye evaamu enkuba obuba bukafiri obunene abatalina mugabo gonna mu busiraamu. Senga abagamba nti eryo kkubo Allah mwayisa. Allah kwayisiriza ensonga. Buba bukafiri butono kuba afudde ekitali ensonga n'akifuula ensonga. Allah kyatafulako ensonga nti okutonyesa enkuba ayisa mu munyenye. Ate ye n'akifuula bwatyo kati obuba bukafiri obutono. Akkiriza nti Allah yatuwa enkuba n'ayisiriza mu ki? Chiringo lyo kugamba nti Allah ajja kumpa omwana n'agenda kukitooke ero si yekubo Allah liyakugamba lyofuniramu omwana okimanyi Allah ya mugaba n'enogenda ate kuki Allah takuwa omwana ngaisa kukiki kukitooke olina kuwasa olina kufumbirwa oba bitegereka idhan bana abagambe munyenye baba wafudde Allah kyatafula nsonga kutuwa nkuba nga bwali nti Allah okutuwa abaana teyatugamba genda ku bitooke si nsonga okufuna omwana bwe yagala omwana togenda ku kitooke bitegereka
Katinemano na obwe bati enkuba Allah wabaji tuwa tajisa mumunye nyezo te munye nyebwe wabula yajituwa Allah subhanahu wa ta'ala na jisa katiyavaga mantibuke denga abamu bakafu abalabachi sila tuke eitha buiso boloku wabu kafiri wabu nene wabu wabu tono wabakirizati Allah ya tonye senku wanenga gambere vudao Allah waisa tuga ambu kafiri wabu tono tavira dalambu islam nebu wabaka kasanti munye nyewe yetonye senku ba eyo munye nyemwe muvudde kuba ye tuwe nkuba kuba buchi kukafiri dala waman kala mutirna bifadlillahi wa rahmatihi agama ntufunye nkuba enolwa bulungi bwa Allah nokusasira kwe Allah tusasidde na tuwe nkuba fadhaka mu'minun bi kafirun bil kawkab oyabakiriza Allah ngatakiririza mu munye nye oyeye mulungi ategeranti yekube vawa mumiti nam ategeranti yekuba bulungi bwa Allah era kusasira kwe na tusasira Allah na tuwe nkuba subhanahu wa ta'ala katiba nabako semunyenyezo baba genda kwa mbuka afiri oli bwa kukuka muyirimu yote munyenye bogira bwano bwekola bweti enkuba nebilala biba somerako emunyenye elina embeera bbiri waliwo ilmu yayo ekkirizibwa ne ilmu yayo etakkirizibwa ilmu yayo etakkirizibwa yeyo gye tulabye eyokwesembesa onajja kuba bulungi onajja kuba bwati kyemvamula ku kyalo kuno twafiiriddwa munyenyeyo buli bwebeera ako tufiirwa oyafaanako bwatyo ye mukafiri eyo ilmu etakkirizibwa okutandika okutunulira kuno ku byensi ebiri wansi wano onajja kuba kino ne kino ng'otunuulira ki munyenye era ne kati abakubi betebe bakyakirina oli agende waali namulaba nga agira wano naye wandisa byewandisiza natunulako waggulu ati namuga agendo ojja kuba bulungi n'ebyayifaanako bwe bityo abo bakafiiri abafaananako bwe batyo abakozesa ebyo nga bakozesa emunyenyewe ilimu eyo Sheikh yajja okwongera otugaziiza wano katugikone katono nga naye bwagikonyeka katono biizinillah endala ekkirizibwa ilimu ey'emmunyeenye yeyo gye baakozesanga ne kati bakyagikozesa kati byakendeera olw'okuba nti baateekawo amakubo gakulagiro ddeeno ne luli baagikozesanga okutegeera gy'alaga eyo terina buzibu wa alamaati wa binnajimi hum yahtadun Allah yakyogera mu suratu Nahl wa binnajimi hum yahtadun bwe baayagalanga amakubo kubedde zaabanga nsozi tewali gano makubo nti kwate eno oyi marodi kwate eno Masaka rodi tebabikola ki tebabiyina bayitanga mu nsozi tewali makubo ngaago batambulira ku ngamiya zaabwe ku ndogoyi kati baasomanga batya amakubo yatunuliranga munyenye n'amanyene munyenye we mantambudde kati wengenda wano bweti ninakwata saidi eno ne ku nnyanja bwe bakikozesanga ne kati bakyakikozesa bana abavubi bakikozesanyira mu kutega bitimba byabwe n'ategera ati bwe mba nkutte wano nja kukira ku kizinga kyeno ono tugukira wano ilimu yo teyina buki teyina buzibu eze munyenyo zikozesa kweyo ilimu era tusobola n'ogikozesa kuya okutegeera kibula era abantu olwokuba balina oluusi basane edda baabeera ng'atambudde eyo mu kibangirizi kinene ng'ategeera atya oluusi abakugw abo bakadde bantu baakikozesanga nnyo emunyenye ng'asobola okutegeera emunyenye ono bw'ogiraba bwoki wano omanya nti kaaba eba eri wano katutunula eno bebakikozesanga emunyenye ng'agimanya nti eno bw'eba wano kaaba ebeera wano kati tuba tulina tutunula eno oba bw'eba wano kaaba ebeera wano mu mbeera eyo eyo ilimu yo teyina buzibu okulabirako directions tulina kukwata eno kaaba eri wano tuba tusaba tutunula eno bali nungi na nnyo naddala nga ku biseera ebyo okutegeera kibula eririddawa eyo teba na buzibu ilimu eyo okugisoma kutegeera ng'otunulira munyenye munyenyezo oba olina okukola ki ilimu yakendeera nnyo kati olw'ebitaalo oluusi bye tulina wano mu bibuga ebitaalo ebyo otayinza obutazeegendeeza zaawula nnyo munyenye n'atamanya kuba zirina entambula omanya eno mu mwezi guno ebeera wano eno ekola bwe kati abamanyi ebyo byentambula bategeera nti tuba tutambudde mu kiseera kino munyenye bwe maatambudde omwezi guno tujja tuuka wano ohakaza ekyo tekiba na buzibu naye okugikozesa ku bino ebya wansi ku nsi wano okutandika okugamba nti onajja kuba kino noono kino tekkirizibwa oba ogenze mu ddogo kika ky'eddogo sheikh kyatuletedde wano olimu ku bika by'eddogo zaada mazaada
olijako mokuongera kubinkira mu ilmu eyo n'obukafiri bwe yongera kuba obukafiri tebuli ddala limu la entebe ibilisi gyanatuulako ate buno buzzukulu bwe sije bujjokola ki okutuulako la nga bwolaba nejjana nayo amadaala waliwo abagenda okuba waggulu mu firdausi ne kuwansi kati n'obukafiri olijako mokuongera okubinkira mu bukafi n'omuliro n'ebibonerezo gye bikoma okweyongera kati oli bulijjako mu kubyeyongera obukafiri nabo nga bweyongera okumwetuumako nabaga nti waliwo abantu ng'obukafiri bunene nga naibirisi naye mutya nga naye mwebuuzaako ensonga ezimu temala gakola nga temwebuuzizaako ate Allah abantu bato oli bwava ku Allah naye Allah amwandulira shayatin waman yashi عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين ولبوا فكوا الله ني الله زمو وندوليا نازم ولك شياطين زمبيرا كل سجري وبكوا بغني بيروزو لرو تقولي كنو أبيرا ونجي بيروزو يكوا بغني لان شيطان نسأل الله السلامة أتبو دكانو جيري الله أفوكا يمكوانو بنا يه أبا أكوا أغلا بل الله هو أكوا أغلا حديث أبو هريرة لمو بخاري تاقلا نبقوا تكوه Allah inabantu bayagala abajjajjali ngabola ibilisi naye rinabayo beyanyumirizamu ne Allah rinabaddube bayagala abamusinza nga tayagala nabakwatako yagamba man aada li waliyan faqad aadhantuhu bilharbi hadith eri mu Bukhari tuuf ba kusahabitu Abu Huraira hadith al-Qudus Allah yagamba yenaggula olutalo ku mukwano gwange mulangirirako olutalo Allah akulangirirako olutalo tomala gamanyira mukwano gwe ekyo bolaba mwebali mu nsaba tuma mikwano gya Allah tumutegera tutya sinti abaali awo yeraga n'atambula n'akapande mukalaba kabaji mukwano gwa la buli yenna atereza tauhid n'amufaako gyokoma okutereza tauhid n'okulwana okwawula Allah mutufu okumwawula gyokoma fuuka mukwano gwani gwa Allah sinti aba yerangirira awo alina akapande zegomulaba naye mukwano gwa Allah la niza n'obutamumanya sibe banabeteekako nti duwaza fezo nane ebirala nedda sibeebo naye kati oyo bw'omunyiiza oba ogudde olutalo ku Allah kyovula kati kirungi okumanya mikwano gya Allah okulaba abantu abo abajjumbira tauhid nti tomutwala ng'abalala ne ate ekirala naffe tulwane tubeerenga bo ekisooka tulwana okuyiga embeera zaabwe naffe tulwana okuba nga bo ekyokubiri tuleme bakola ki kubanyiza kwawo obanyiiza oba onyiziza Allah olaba nti abantu babba obba akasimu akagunnego nyate bubako mukwano gwa Allah kirala tekalingaako okubba nobba akoli mukwano gwa shaitan bobba ka Allah kirala akamukwano gwa Allah kiba kirala ati ebyo nobo olina okwegendereza okubavuma bwovuma oli nono si kyekimu walinasai إمام أجين حديث إن لفكو إمام مكتوشة إمام النسائي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر ومن سحر فقد أشرك ومن تعلق شيئا وكل إليه نبي أجمع عليه الصلاة والسلام لا حديث الزنجة eri mawkuf ekoma ku Abu Hurairah eri mukko obunafu nenga makulu gawe matufu eri mukko obunafu ogana mu kitabu kya Imam Albani Silsilatul Ahadith ad-da'ifa nawo manyabala bagikona ko obunafu bweri mu nenga makulu gawe matufu man aqada 'uqdatan thumma nafasa fiha yinasiba ebifundukwa bibasibe byokuloga nafujja amalo bisiba naagenda ngaafujja mwati okufujja oko okukoso okulamiriza era tekiina buzibu okufujja kuli okwabanna tauhid mulimu abaali bagamba nti si kirungi okufujja naye nedda nabbi ekikosanga ngaasoma suratu qul huwa llahu ahad qul a'udhu birabbi lfalaqi ne qul a'udhu birabbi nnas naafujja mu bibatu naye siga okuva ku mutwe n'omubiri gwonna tekiina buzibu okubikwe kwabana abasamize abalogo abaagala okukosa abantu okwo yenna kukola amanye nti ekyo kikamu bika by'eddogo senga baga nti kano katwale ofujjeko okole bwoti ne bwoti manya nti ogudde mu ddogo
ofiridwa ekyengere kinene ky'obusiraamu. Man aqada uqdatan thumma nafasa fiha faqad sahara, kyenakikola abaaloze kyo kika kya ddogo. Mu kuddogo lye bakozesa Allah lye tugamba wa min sharri nafasaati fil uqad, buli kiseera ng'omwegayira Allah akutaasa obubi bw'abo abalogo abakyala abafujja mu bifundukwa. Tekiri ku bakyala bokka lwakuba be basinga kyebava bajjira mu aya ya suratul falaq. Wa illa n'abasajja gye balinga bakugu mu kuloga, naye ebiseera ebyo kyalinga ki? Kyalinga ku bakyala nga be bajjumbira ennyo nnyo okuloga, naye banga aya be yajjayo. Naye nga ne kati katulina abalogo baumalo n'obasajja bakawere obonna baddalawusi emukono. Waliwo gwe nawulidde yeeyita kati Sheikh Yusuf ndi akola buli kimu ennaasa na ensangi ku stage. Mwamuliddeko naye yavuddeyo musamize ensangi awo ku stage, tanaba kuwatikira nnyo naye yavuddeyo. Tuba tulina obategeeza mulitegere naye musamize ali awo nsangi ku stage, we bulango bwe nsangi ku stage bwe bulango obuyita. Kati omuntu yenna yenna kisobola okuba mu bakyala bye yayogera okusinga, naye n'abasajja nabo bakola ki? Baloga. Kuba n'omusajja yaloga nabi yali musajja Labidi ibn al-A'sam Omuyudaaya oyo, yali musajja n'aloga nabi sallallahu alayhi wasallama. Wa man sahara faqad ashrak, yenna aloga ati aba amaze okukola shiriki. Wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, yenna yekwata ku byekutteko n'ava ku Allah ne Allah amuleka. Bwasala ogenda dogo Allah amuleka n'agenda n'ebyo n'abula, ne bwe bamukolako batya eddaawa ne yeekaza bwekaza atuuka nga shayatini zamugira tasobola. Katulaba oyo musamizo w'ennaasa na Umaru byonna ebyamutuukako ne bamulaga naye taswala, ne yoga nti manya agenda okusoma edduwa yaki n'asoma y'abafu naye taswala, era omusanga akomyewo bannaye edduwa eza buli kimu babeere atuuka mu mbeera eyo nga obubuze bwamubutikira dda n'agendeera Allah n'amuteeka mu muliro subhanahu wa ta'ala. Allah atutaase embeera ezo eza shaitaani. Qala wa an ibn mas'ud radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ala hal unabbi'ukum mal 'adha, abange mbabuulire kye bayita 'adha, okuzikirira okusaanawo ensomesa nnungi. Bonna baba balinda kuzikirira kwe kuliwa, kiki ekyo ekireeta okuzikirira? N'abagamba hiya namima, kye bayita namima, olugambo alqalatu baina nnas, okuleeta ebigambo wakati waki w'abantu, ono nova eno n'oyogera kino n'ono nojja n'omugamba kino mu mbeera yakubaawula nti nno omanyi nno yogundi omulaba wano akwesesezaako naye ali kino ne kino. Agezamu ku mazambi amanene. Lwaki Sheikh akirese mu ddogo ayogera ku ddogo ate alese olugambo? Amanyi bagamba olw'okuba ow'olugambo asobola okwonoona ow'eddogo ky'atasobola, asobola okukyankanya oddogo naye akyankalanya famire n'atekamba, naye ate ow'olugambo ayinza n'okuyitawo. Ave eno nayogera kino neno nayogera kino, abantu bonna ne bavaawo nga bakyankanya, otakyayagala kulaba kwono abaana abawudde ne bano bwe baba bafumbo, n'amugamba kino no n'amugamba kino. Musajja oyo mulaba kola bwati, mukyala oyo mulaba, bonna n'avaawo nga bakyankalanyiza oluusi n'omulogo gwe kiyinza otwalira omwaka, ono ye asobola okikola mu ssaawa. N'ava eno mu ddakiika ntono nnyo n'adda n'eno ng'omulogo oluusi kimwetaagisa okumala ofuna mu nnoonyeza oluviiri lwe, unoonyeza olwala lwe abalogo kwe babikozesa. Kati ono ye ow'olugambo la yenna ava buvi eno dakiika ntono n'ayogera kino nono n'agenda n'amugamba kino. Nabi sallallahu alayhi wa sallam kyava alaga nti okwo kuzikirira olugambo. Bali bwe yagenda mujjukira hadithi eri ababiri bwe yasanga hadithi ya Ibuni Abbas nga babonerezebwa omu kubo ezzambi lyalina eddene, lwaki bamubonereza? Kana yamshi binnamima, era atambuza olugambo ave na ddeno. Si kirungi
Nebo chitegera nti omuntu alina embeere etali nnungi eri muganda we tewali nsonga lwaki ogireeta. Kuba ogenda kwongera kutabula. Ono bw'aba ayogedde kuona ekibi tekisaana. Naddala okuggyako nga kikwata ku ddiini kyono n'eddiini niba yiba bino bya nsi. N'abaako kyamugere kutokireeta. Kubanga okukireetako tekina ekigenda gasa. Ogenda kwongera kutabangula mbeera na kugikyankalanya kati kireke. Bali kyokkirizibwa. Kyokkirizibwa na kujja n'otegeeza ono nti gundi oli wadde amwogeddeko kibi n'omugaba gundi mutuufu. Akwogera akugamba akwogerako akusuuta. Kuba ekigambo okusuuta mu lulimi Oluwalabu oli asobola okusuuta ng'akwogerako bibi oba okwogerako ebirungi. Kati gwe bw'ojja gy'ali tomugaba wadde yamwogeddeko bibi oba toliyimbye kyoyogedde kituufu amusuuta naye amusuuta mu nsuuta mbi. Kati gwe jangu omugaye gundi oyo mutuufu akusuuta naye nga yabadde amukola ki amuvuma osobole okugatta oleme kuleeta kiri nti ekisajja kyakuuma ekisajja kyakozebwa la mulwabu kyebayita mu mbeera okukozesa ekigambo ekyo yusini alaika mulwabu wekyogera assana oli asobola okusuuta ng'akwogerako birungi oba okusuuta ng'akwogerako biki. Kati gwe bw'ojja gy'ali wadde yamuvumye n'amuyiwaayiwa ati yenna gwe mugambe nti amusajja oli bambi akusuuta. Twabadde ssaawa nga bbiri ng'ali mu kusuuta gwe ayogera ku kino n'akonda ne ku kino naye ng'ekituufu yamuvumye byonna ebiki naye tewali waaki gw'onaabireeta kati nga olwasanyuka biri bye yamuvumye agenda kugira kwongera kuteekawo mbeera kati kyo tokikola. Tokikola birimu ku bika by'eddogo omuntu w'olugambo y'omu ku bika by'eddogo lwakuba tekimujja mu busiraamu liba zambi mazambi amaki amanene naye kiyingidde mu ddogo mu mbeera eyo. Terimuzja mu busiraamu okuba n'olugambo naye amanye nti zambi mu mazambi amaki amanene naye tetubajja mu busiraamu omuntu w'olugambo tetumulamulako nti oyo mukafiiri avudde mu busiraamu la aba alina ezambi eddene lyalina okwewala biiznihi tabaraka wa taala. Tumalizeni hadithi eno eya Ibn Umar anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna min albayani la sihra. نعم تفضل. إن من البيان لسحرا ولوكم كن يولن يونغ الدوغو وكن يولوكم ديبا الدوغو تشيشا تجيزا أعلمك فميلا كن يولا وبعلمك وانا كن يولا أوانا كن يولوك وكنونج oba buli kimu tunyonya mu mbeera yaakyo kugaziya kwe kutuufu tewaloole kijja nga okunyonyola ennyo kuvumirirwa ate waliwo ebiseera ebimu nga kulungi kuba Allah alina we yawaanira omuntu n'amulaga ebimu ku byengera Allah bye yamuwa allamahu lbayaani Allah yamuyigiriza omuntu n'amuwa ng'asobola okunyonyola kino ne kino. Okunyonyola kwe bategeeza wano okujja okugwa mu ddogo okutali kulungi kwe kwoyo alwana n'annyonnyolera obubuze ng'akimanyi kyaliko bubuze naye n'asooka nnyonnyola ali mu madda ga mbogo kibidaa kyabwe kye baatandika n'asooka akunnyonnyola musajja yakola bwa ali mu mawuledi gamanyi nti nabbi teyagamanyaako ne basahaba naye n'agakunnyonnyolera n'aleeta ne aya nga gwenabagamba waliwo eyaŋŋamba Allah nyini yakyogerako afala taaqilun abaffe temufumiitiriza temutegeera kuteekawo mikolo nga gino olwo Allah yagoga kati oyo annyonnyolera mu kunnyonnyola okwo okw'obubuze oyo mwana wattu aba muki aba mulogo kokunnyonnyola kwe n'omusanga ng'oli eyannyonnyola kukwalula balongo kaka Allah yakyogerako ennyini Allah yatugamba wa amma binicmati rabbika fahaddith Allah bw'akuwa ekyengera nga kino mwalule ku balongo. Kati oyo yannyonnyola bw'atyo mulogo obulogo bw'obwo bubi nti akyusa amakulu amalungi n'agateeka ku bubuze bwe bw'aba ayagala okugwirako nasalullaha salaama naye bwe kuba kunnyonnyola okulungi okugyayo amazima onyonnyola empagi za la ilaha illallah ogyayo amakulu ga la ilaha illallah okwo kulungi era Allah akwogerako ng'akusuuta allamahu albayan Allah mutu yamuyigiriza kunnyonnyola amazima ago okwo tekuba na buzibu kko kulungi
okuli n'obuzibu kwe kwabali gw'osanga ku bubuze n'abunnyonnyolera n'abuteerawo obujulizi n'ebirala fihi masail sheikh agamba hadithi ezo zikulembedde ne ayat mulimu amasail أن العيافة الأولى أن العيافة والطرقة والطيرة من الجبت عيافة بتوالا بابي ونأت من يولا بلونج من يوني ببيرا قزانا نبيو لين زباسة زانجيري وندقو تفسير العيافة والطرقة والطيرة الثالثة أن علم النجوم نوع من السحر ولو علم يقسم من يني أمونغ الدقو يقسول يدلم الدقو وينوكو يجن درزة العقد مع النفس من ذلك ولو كفجوك ويفوندوكو أنكو كبوة مدوغو أن النميمة من ذلك ولغامبو نرسول تسول دويت الدوغو كبا ولغامبا أقول إكسينغانو ودوغو تي أقول نمكسيرا كتو ننيو نابا نغا تشكوزي ودوغو نغتيزا نموتو عليلا إبانج الدني أن ذلك بعض anna min zalika ba'dhu al-fasaha mulimu abantu abannyonnyoze nnyo obusi nabo bagwa mwekyo bagwa mbalogo nga nnyonnyolera nnyo obubuze sannyonnyolera obulungi ne annyonnyolera nnyo obubuze bwe n'aleeta kino ne kino okusobola okuyimirizawo obubuze aba agwa mu ki agwa mu balogo abo twogeddeko even he tabaraka ta'ala sheikh akyagera maasi nabi kwata ku ddogo kwe kwogera ku balaguzi bagenda okuzzaako abalaguza abo balamulwa batya esalaza ebyonna bijja kujjira omwo balamulwa batya maaso ga Allah ku nsi kuno tubalamula tutya n'ebirala amateeka agabakwatako lyonna sheikh akyayongera kugaziya egimu ku miryango egiyingira butereevu mu ddogo wabarakallahu fiikum wajazaakumullahu